Wano ndi mu kwebuuza, nze nzekka akola amawulire ga Fik Gaza? Abantu nga temugambye free Fik Gaza, Ninga nze nzekka ali mukukola amawulire ga Fik Gaza? Olunaku olwaliro bamuleese mu kkooti. Bannange, sirabyewo mbeera yonna ku kkooti, sirina mbeera wadde akabiibibi kendabyewo wonna wonna mu kkooti we nandisuubidde nti yes, luli eri abadde mu police custody, bayinza obutakukkiriza abantu bangi nnyo okukyala, naye kati mwakitegedde nti bamutwala mu kkooti. Ati si mwanditaddewo kembeera mulage nti omuntu wamu tewaliiwo mbeera ebaddewo. Omuntu ne wabeera mulwadde nga yali ku kitanda, amazima ga Katonda, ne wabulayo n'omuntu n'omu ajja okukukyalira, omulwadde weekanga amaanyi gamuweddemu n'afa n'okufa. Naye buli omulwadde wabeera ku kitanda, naye n'agenda okulaba ng'ono abeera yakasimbula, omulala ng'azze omukyalira, ono abeera akyaliwo nga mukyalidde, n'abalala ne bayingirawo. Kwegamba abasawo ne batuuka n'ogamba, a omulwadde ono bannange mubuzzaako space, abalwadde abagenyi tubalimitinge. Kwegamba naye kimuzzaamu amaanyi nti wadde siriiwo, ndi wano ku ndiri, naye eri abantu banjagala. Naye musajja wattu bamututte mu kkooti okubeera ng'atandika okuwera ennimba n'emisango gye bamuguddeko. Kyokka emisango gya naggomola. Mulimu omusango gw'okubba, mulimu omusango gwa armed robbery. Armed robbery, sebo, obeera okozesa ekissi kyonna kyonna okubeera nga onyagulula. Misango mingi nnyo egimuteekeddwako. Tewaliwo mbeera yonna yonna, bannange, gye mulaze ku kkooti. Kati awo tugende n'ensonga ya omukulu Pengepenge gye yayogeddeko ey'okubeera nti nina omuntu awo amaanyi go oba category y'amaanyi go otandike okubeera ng'ogimanyi. Wano kwa 7 Media ngenda sigala nkuleetera updates. Naye Mukama saasira, yamba, ponya okukaaba, Mukama.